Uganda, BYOGERE. Bano ba minister fetutula nabo nete bajakolera Uganda. These are servants of Mr. Museven and his goonies abali mu regime. Tebajja ekunze nga wompadde omukisa gwanga okuteesa. Bano tebakolera gwanga, bakolera mwa Museven. These are servants of Mr. Museven. They are not servants of Uganda. Era don't be excited. Naye ate era kyenyagala okugamba omukulu mulabye president yegerageranya ku Yesu. Tofananangako ku Yesu. Okimanyi nti obuyinza bw'olimu wabbye buwanguzi bwa Kyagulanyi Ssentamu. Era n'abaana bonna ababadde bawagira Kyagulanyi Ssentamu bali makomera, abalala battibwa, abalala bakyaliyo. So wegerageranya ku Yesu. Yesu teyali mubbi. Era Yesu talina gwe yabbako kalulu. Eyo manda ebyo egyeteekako egya Yesu ebeera ndala nnyo. Era ffe ng'abakatuliki oba otuswaza n'abagoberera Mukama waffe Yesu. Yesu tabbanga buwanguzi. Yesu takwatanga mundu baba muvuganya n'abatta. Yesu takwatanga bamuvuganya n'abateeka makomera. Yesu yabeeranga wa mazima nga wa kisa. Okay. Wenna abantunuulira abeenaale mukimanyi nti Mukama wammwe tawangulangako kalulu. Yabba buwanguzi. Ila nebyali yo mukoti mubimanyi. Tewali yatwala kwa Yesu mukoti ntino yabyo. Ati katinze ikibagamba ati Mukama wammwe tawangulangako kalulu kona aliwo mu mandate wa SFC yamuletera obululu bwe. Of course na ne gundize. Lwekyo bano baminisita be baleese kati balonda kulyako buli ngeri omukulu bwagambe. Simanyi londa dini gundi, londa simanyi tribe gundi, tebakyalonda kwereza bana Uganda. Njagala otunuulire oluseregende lwa baminisita lwe tulina nga Uganda. Otunuulire ne baminisita Tanzania beerina. Baminisita be Tanzania bamanyi we benkana obungi. Anti nkugambi Tanzania yesi Uganda emu. Tanzania erimu bu Uganda nga kumi. Tanzania erimu bu Uganda nga kumi oba kumi na butano. Netweza baminisa makumi ana. Subscribe to Uganda BYOGERE. Tuli nawe. Nina hona Lutamaguzissemakula ono mbaka wa Nakaseke South wa kibina kya DP. Nga wiki wedde ndoza n'ekitundu yalondeddwa mu parliament kakiiko ka local government accounts committee nga amyuka ssentebe waako. Nja kuyozayoza simanyi buvunaanyizibwa kibwe yolekedde naye nga principal yakulengedde NUP yakulengedde wa principal oba byonna kubanga NUP ye majority in parliament yekola yeronda obukiiko ne shadow cabinet kale ebyonga ngenda local government accounts committee ebyonga ngenda obikutegeeza nsoka kujukiza nti olunaku lwaleero tugenda kubaganya ebirowoozo ku lukiiko lwa minister olupya olwafulumiziddwa ku lwokubiri ekiro zaadde ziwera ssaawa 3 ndo kikangaana mutaana nga 3:05 ne lufuluma linda nabu saina atandika tuweereza njagala kutegeeza nembalira y'eggwanga ya Uganda olunaku lwaleero esomeddwa mu parliament Amosi Lugoloobi mbaka minister omupya atenga mbaka wa parliament wante njeru ya jisome kula president uwe gwanga Yoweri Tibuhaburu wakaguta. Twagala kuba torch mulichikula wa minister bumbotu nula lweru sani de lwaki appointing authority yalonze nga bwe yalonze faces mpya mweziri na babadeko abamu mwebali na babaona aba sijaga nti abasuliddwa abataadze mukulondebwa abala ne babewe bifonga ba advisors nga honorable Beth Kamia generally tumwine advisor Sarah Kanyike advisor Kampala ate kiri mu kasala nkusasira ndoza bajja kula bengeje benyiga mu office bwebe liem ziba nyingi kyekyo producer akiza nkoze bulungi abalese bebo faces mpya retired major Jessica Lupo ya myuka vice president netufuna sawa minister omujja honorable Robin Nabanja oyabade minister byabulamu mu government eri yaweddeko n'abalala abangi right honorable Rebecca Kadaga amyuka saba minister asoka era n'ensonga za East Africa yagenda zikwasaganya Jeno Ali Moses yakomyewo olu yagamba nti yasimba makanda mu kabineti alinga mu mwanyi honorable Lukia Isanga na Kadama yakomyewo nga third deputy premier era minister atalina kifo kya nkalakalira Janet Kataha Mwali n'abalala bangi abandetere kiza ate
President Museven wadayo gula kabineti eno ila gambi nti mimi nabwa kubye surprise mwali mundaba oyo mkulu nyoyo HTV wa Joyce Nabosa sebu guwao minister mbezo wa maulide onebye mpuliziganya vye chikugu ya wade vice achari vice president wa FDC atuali tunduli ya Buganda yaliko minister wa Nemengo ilanga ya wade sentebe wa division yiruwaga mu government yiria guwako yesi mbao na wangulwa ambela ze beba abamu kubali mu cabinet eno badenga jeno tibu haburwa ye wanyi nti akubye surprise banansi ne bakigwako yakozenga Yesu Yesu yalekanga abantu eno nanonya abavubi fishermen nore songa eno cabinet eno yagironze yeka babalo na cabinet agala kwebuza ku muntu tayagala magezi nakamu nakendagala ye kukuma abantu na kapapula kena agama natunulira dini kyono kitundu ki avawa nakolebi njaka kuyuza yuza mwena abalondeddwa na mulimu Agnes Nandutu na maulire nembera mune honarebo tabade honarebo omita mire babide babalanda abadde kulira ofisi ya Kyambogo ya National Chairman kuyuza yuza mkwanu gwanga honarebo Lutamaguzissemakula ogenda kulamusa kunsi mwa nganga oluvanyuma tese ku cabinet eyo n'entunula ya information yayo oluvanyuma tunagenda maso abika peka abika sangombe abina kaseke ndobozi sidunje babuga kawo badde mu badde speaker era na luli sala bika yes na ye ngenda antererera dala njagala kusasira banafa abafiridwe nyo na dala abantu bebuka kalao bane kitalo nye kya kufirwako muzeyikirize serunjoji anabuka kalao bebulema bonamo nao masasi dekonyo na balala abafudde integedde waluwa abakyala baffe babiri abadde bakola mu butale bw'emibula awe semuto basasi dekonyo njagala kusaba kuru abali mu government ke kubo lya fe aba ministry ya works ekubo lino matuga semuto kapeka liri bubi ekubo lyewa yewo bulenzi kasa ngombe na kaseke kapeka liri bubi cyansanyusiza nyo ti mukuru Matia Kasaija akomye unga minister of finance banga nawe uri mutuze ye na kaseke era kusubira okulaba nga tuyambibwako ku makubo gafago ne aba ministry ya health edwali oli esemuto liri bubi wa munerya na kaseke mwabe na kaseke ku sunday eriyeja etali ya weekend genda kujjo kubaletera ku sabuni anaba mungalo kubanga naise ye kironga temuntegedde nenga tebulina sabuni sabuni ngenda muleta anaba mungalo litereyo ne kubakadde kasukali njagala okubakubiriza okwekuba olumbe lwa corona olumbe jeruli nange nalabyeko mikwano gyange nga basatu nga balugenze era nolwekyo mwana ddala abantu b'omu byalo lero bangambya mu kitundu kye bayitaka kisango mu bitundu kye kasa ngombe waleso omulambo nga bagamye ogukwata ku guvude mu ddwaliro lye bombo naye ne mwewo lugezi gezi ne mugusumulula so bwe munaaba mufudde naddala mu abakozesa olugezi gezi nti no corona tabe Kampala mukimanye mujja kuba mulekedde abantu bamwe embeera embi sebo kensembyayo kano nkasaba nga nkasaba President Museven nakabagamba ano mukulu sebo oteekateeka okujjawo Mailolandi naye mutunuulire wajje mwava fenga Buganda kubanga programu yamwe sebo nakire etaano nenkubuulira kubanze mbadde shadow minister w'ebyettaka akuba nti kati banfudde vice chairperson wa committee subira tebasobola kumpa bwa minister buli obwa shadow kuba tusobola kubeera committee chairperson ate ne bakuwa naye nkusaba mukuru Museven ne banno muve ku ttaka lya Buganda bino bye muleeta simayi ba mukyala gundi temumanyi twasajjano bapanga panga bamaze okugabana Buganda yo n'abasomba families zaabwe ekiro n'emisana mukati omukulu ekisinga okumuluma kujjawo miles mumanye ekyabaleeta wano siryali ttaka. You came with your own problems, deal with your political problems, leave Buganda's land alone. Nebwe munaba nenyote zenkana wa temugenda kutwala takali yaffe kino tukibabuulira amalala ge muleta wano mu mujjo Mailolandi mumanye wajje mwava kubaba mute mweni na bibanja temwali na wamwe Buganda nebasenza ngaba mwali mufanana bwe mwajja ffe waffe bule mwezi mwatuleka nga tuli banaku nolwekyo tetwali agadde kino kuyisa maloboozi kutujoganga Buganda tulwokuba muline mundu mujje mujjo Mailolandi
tutwale taka ne kino tukibabulira fabaka ba parliament abamu abakyali mwesa n'abakulembeze mujja kusobola okujjawo Maryland wamwe gye muva esiri awano sebe ekyo ekyo nkimaliriza ba minister mbayoza ayoza n'abaviiridde mwawo ne bebalidde ko sente nga balimba mu babatadde ku list bikyaliyo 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 mbayoza ayoza abanakolera abantu bano ba minister fe tutula nabo ne tebakyakolera Uganda. These are servants of Mr. Museven and his goonies abali mu regime. Tebajja ekunze nga wompadde omukisa gwanga okuteesa. Bano tebakolera gwanga, bakolera mwa Museven. These are servants of Mr. Museven. They are not servants of Uganda. Era don't be excited. Naye ate era kyenyagala okugamba omukulu mulabye president yegerageranya ku Yesu. Tofananangako ku Yesu. Okimanyi nti obuyinza bw'olimu wabbye buwanguzi bwa Kyagulanyi Ssentamu. Era n'abaana bonna ababadde bawagira Kyagulanyi Ssentamu bali makomera, abalala battibwa, abalala bakyaliyo. So wegerageranya ku Yesu. Yesu teyali mubbi. Era Yesu talina gwe yabbako kalulu. Eyo mande ebyo gyeteekako egya Yesu ebeera ndala nnyo. Era ffe ng'abakatulikyobo otuswaza n'abagoberera Mukama waffe Yesu. Yesu tabbanga buwanguzi. Yesu takwatanga mundu kuba bamuvuganya n'abatta. Yesu takwatanga bamuvuganya n'abateeka makomera. Yesu yabeeranga wa mazima nga wa kisa. Okay. Wenna abantunuulira abeenaale mu kimanyi nti Mukama wammwe tawangulangako kalulu yabba buwanguzi. Era n'ebyaliyo mu kkooti mubimanyi. Tewali yatwalako Yesu mu kkooti nti no yabba. Ati kati nze kibagamba nti Mukama wammwe tawangulangako kalulu konna aliwo mu mandate wa SFC yamuleetera obululu bwe. Of course ne gundi ze. Lwekyo bano baminisita be baleese. Kati balonda kulyako buli ngeri omukulu gwagambye simanyi londa ddiini gundi, londa simanyi tribe gundi, tebakyalonda kwereza bana Uganda. Njagala otunuulire oluseregende lwa baminisita lwe tulina nga Uganda. Otunuulire ne baminisita Tanzania beerina. Baminisita be Tanzania bamanyi we benkana obungi. Anti no Uganda. Anti nkugambye Tanzania yesi Uganda erimu bu Uganda nga kumi. Tanzania erimu Uganda nga 10 oba 15 neteweza abaminisita 40 batuuse ne ku middle income status. Jaso omusajja ono abaddewo yakafa His Excellency the late Magufuli ng'abalaga vision. Naye bano ne babanaalonda baminisita ne baba 10. These ministers are not going to serve Uganda. Onoonya minisita w'ebyobulimi tomulaba, minisita w'ebyobulamu tomulaba. N'ogenda gwe mw'obeera nga gwe minisita wa Herese n'owaayo eddwaliro libayita National Referral Hospital ne mulitunda bannansi bonna kati babatwala wali eri abalwadde ba korona babayiwaawo. Bw'oba tolina ssente kati emulaga ofa. In fact even n'abalina ssente nabo era batuukawo nga tebalina. Okulonda bw'atyo kikulaga nti Uganda gone, totally gone. The other day njagala kwebaza omukyalo ono gwe bayita Lieutenant Kano Edith Nakalema. Kati Kano. Kano Edith Nakalema. Nabadde nga ndi wansi ndi mugonvu gonvu. Ne mulaba ng'alafu bana agenda anoonya abaana bana abadda mu byalo nga baggaddewo ng'abanoonyeza amabaasi ekira bamaze mu kibuga ennaku nga beesiiga korona bonna mu mabaasi paaka. Naye njagala kujjukiza mukyala Nakalema. Omwebaza omujjukiza. Mwebaziza naye kwebaza ate nkujjukiza. Tekigaana. Njagala kujjukiza bino bye mugamba okugenda simanyi mukole ki. Uganda yalina Uganda Transport Company buses. Amini ziyalekawo gwe mwayita embizi. Ezo basi ze mwalibadde mukuŋŋaanya singa mwalina vision. Ze zaalibadde zitwala abaana mu kyalo. Olwalo luli nalabye mwenna buli omu awa manta simanyi tujye mmotoka mu poliisi. Poliisi egamba tetulina mafuta, tugende mu ministries tewali mafuta. Obote Amini okugenda okulekawo basi ezezo baamanya nti wajja kutuuka ekiseera nga tuli mu crisis. Nga bannansi beetaaga transport ewe ssente entono ennyo. Nga bannansi beetaaga emmotoka ezibatwala. Naye kati olw'okuba tuli mu perfect competition, tewali gavumenti ate bw'esobola kuyingira mu private businesses n'etandika okudetermininga nti emmotoka za bulijjo mbuye zisalirawo
senteze zinasasula ngati nabo bakimanyi nti nebyabo byetunda. So okitiba nabo sasebugwao kulabikira ku cabinet kama opposition mukitunulira njya nze nchala na sebugwao kulabikira ko te channel onyisiza abo bantu babwe bantu bani bakoligi babali abali mu government abo opposition muri bakoligi babali no, si not every opposition member omukulu tuko kwe kifo kyo bwa minister okita kyangu na kugamba nti waliwo bad opposition ne good opposition wechitibwa na sebugwao wa good opposition atero okumuwa sikibi kubanga buli omwali na agenda ani yakugamba nti eno mwefu DC kyabadde abadde wefu DC njoba abadde opposition osobola okubeera mu opposition wa Buganda yes nga si opposition nga si opposition bali bamwe kifo kwa kati nkugambye ebibina byofuzi kati babikosanga veiko ya kufunira ko milimu kunonyeza abo batukira we bagala kutuka leto lowoza nti buligola bali mwefu DC oba mu DP oba mu kibina aki nti entire agenda kusavinga nti the interest is opposition naye of course tukuyoza yoza mama na befu DC government yefu DC naye tukiyoza yezo kufogo gwe mwafunye mu government yenu naye fe kye tusinga kutunulira enyo tetutunulira mtu kya agenze naye tukutunulira ko buweereza bonobo weleza kubanga after lolo siye guwa soso kugenda tulina abantu bangi abobo na grupu simuzirabe zigende womukuru elie grupu ojirabe yoyo ya gamba mukuru Museven imbu simanya jakufune bitunu kinana mbitano mukampala kuchikumi oyo ne ya genze ba musude kujirikiti ya nabalala mwebo nabwe ba sude kumajirikiti ba momoza ati okusura okuumuza nze nkugambye era okuumuza Uganda lugazinyo nkugambye nti tusaasira mwenna bannabyafuze baasudde ku mayirikiti omukulu baabadde ng'akozesa ne mugenda ne mubega ebibiina byammwe n'abawa obusente n'obukozi ffe kye tubatunuuliddeko ennyo si bibiina byammwe wagye muva naye to serve our country kubanga oba oli wenare Yesebo. United Nations bwavaye bakusula kujirikiti obawomola novaye. Ebya UN tobigerageranya na bya bino bya bino. In any service there must be retirement. Sebo mukamaye. Todira kwono na bya bufuza tobigerageranye ne ri service. Kugambe banobo nabona zino group ze basudde ku mayirikiti. Temutukabirira mubere ya teno mkuru tumwebaza okubala bisanga. Mugenda ne mukubi abaana bafa abatemboko ne mubegera kumbe muli eri n'omukulu bwe mubegeno mu bibiina byamasobe baba kusudde ku jirikiti namba mwe basudde ku mayirikiti politiko jirikiti temutukabirira kubanga ffe tubaddenga tubagamba sebo tubaddenga tugamba mukulu Museven ne bobera ne baminisita batano naye nga bali effective ne kati buli kimu mu ggwanga kiri stack tulinde shadow cabinet ndonze kati nkugambye ne babera basatu naye nga bali effective fena kye tutunuulira lye gwange eritambula n'olwekyo sebo mukama wange eyo kabi gundi gye yalonze omukulu olukiiko lw'abaminisita yes. Sirusuubira mu nnyo kinene naddala bw'okutunuulira ng'eggwanga bwe lifaanana tulina amabanja mangi tufunye ekifu olufuufufu buli omutamanyi wagye tudda okujjako okuba wanti bagende balyeko right. Tewali yo kyanjawulo kye bagenda kutukolera naye nga ate era ku bo bwe bakulonze tewali atasobola kuba anyone is capable as long as you are determined okulaba nti no serving eggwanga naye era sebo njagala nakusaasira muganda wange ono namba nnya abaganda baalugera nti ajanja b'omulwadde si amusikira obakoleredde nnyo naye eterawo nawe ku jirikiti gye bakusudde tokululumira jirikiti gye bakusudde tokululumira anti nkugambye naye bamusudde ku jirikiti. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.